Pokiro. Rusha, rusha, rusha. Ofiirawo bufiizi. Eyo embeera. Okola kakulamba. Eyo embeera buli musajja emutuukako. Oba oli ani? Oba oli ani? Oba oli kabe oba kabe kabe ku ani bamutana ame komanda. Katumba Wamala. Ne baba pista agirina era Ebyo bya mulembe, bya mulembe guno. Bwe kiri eyo embeera tebagizannyiramu. Oba oli ani tekola kintu kya bwakatonda. Kyava mu ggulu. Ne baba president era time eyo atuuka n'ogamba n'abadde boogera luzungu mpola mpola. Oh, this is, I can't believe this. Oh, this is like, ogenda okulaba, ayingiza, aleeta olulimi olulimi olwa lwennyini. Olw'omunsiko. Ayibambe, ayibambe. Oh, ayibambe, ayibambe. Sebaana ali myaka 8 naye yennyini. Oyo yabivaako dda naawe. N'ebintu bibiikako. Nga Fidel Castro ali myaka 120 naye baba yazadde akaana. Sebaana Bibiikako. kati, Sebaana kati nga bwe Era nga yatandika mpola. Bagamba yafa n'obulago. Bwafa ddala, naye nga omanyi eyo embeera emuzibu nnyo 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 nnyo. Bwe yatandika ate ye munaku, ate ye mwawe musajja ayita ne Lukoda, abasajja ba bodyguard we. Lukoda, Lukoda! Lugamba yabimuyingizaamu. Tebiriiko oba olisereebu oba olyanye embeera otabuka. Okyuka. Okyuka. Ne kati, kati, kati Amooti, gwe nkulabye, naye kati waliwo abantu bemanyi wano basereebu nga tasobola kukikola bambi, yeewanya ekitiibwa. Ani? Kati njagala oŋŋambe kati nga bwe mmanyi Mayinja, nga alina ensonyi. Ani, omusajja wa bandi. Mayinja era nga bw'omumanyi. Era akaloboozi ke tomanyi, neesiimisa n'etali bulungi. Era akaloboozi ke nawe ke omanya nti ne bw'oba owuliza mu loogi omanya nti Mayinja y'alimu. Era ayita munne, afuna omuntu gw'ayita gw'akola naye. Meesa, kisemakula. Eyo embeera yo nzibu. Naye kati otuwadde byakulabirako byabasajja. Lwaki tetuwa nga ku bakyala? Bo abakyala tebalina bo, tebalina reaction zaabwe. Abakyala bo ebintu byabwe baba oliya materialist. Batya? Kiki oŋŋaaba? Olwo ogenda waŋŋaaba, olanyi, era emboozi wali ogenda okunyumiza tewagimalayo. Anze nti abakazi Abakazi materialist. Ekyabanzijako bubbi. Ffe abasajja tulaga ekintu ekibeera mu action. Kuba ekiziga ly'omusajja liva wala. Omusajja wakaabira. Tetutera kugira mu biseera ebisinga kale nga omanyi tumenya ebintu bingi eby'okukola. Oba omanyi gwe okwana omuntu, gw'olina opangisa loogi, gw'olina okutandika romance. Otegeera? Abamu tetuzimanyi, tutegeera. Kyokka abakazi era baagala neera obeeko ky'ocontributing, obeeko n'eddoboozi ly'oleeta. Bisanga, wesanga tusobodde. Olw'okulya tutandise okufuwa nga faani. Paka maaso eyo olwo olya ku ddoboozi lyaffe. Kati eyo system yo ku basajja at least bo bali favorite. Bo bayiiyayiiya. Naye abakazi bo buli kye bayingiza mu bintu bya love. Baagala emmanga, baagala emmanga biwugira amazima naawe. Babbi! Era mmwe Amooti bakyakwana, muli kale mukyali ku buzibu nnyo. Amooti yabuziba mukazi nalina omuwala ogwo, bwe namugirako ne mmanya nti abakazi bo babbi, batuyamba na buyambi. Sooka olumpe, kyajja kitya? Gwe tokimanyi wano mu Afirika ng'obadde mu kikolwa, omukazi ne bamukubira essimu. Wano tewali musajja wano, kabe bana bali mu Labonita. Asobola kuyimiza ssimu ng'omukazi asooka agikwata odde mu kikolwa. Okuggyako nga muzaddewo, awo nsobola okugira ki n'empuuzi? Teri! Omuzadde omuwa ekitiibwa, naye No. era opoozingamu naye nga ogendeeza ku sipi, naye nga era bw'ojja nobanga yeewolayo ssente, nobanga mpola, neweewolayo katono era nodda mpola mpola. Kati Naye omusajja tekisoboka. Nze omusajja n'akuba essimu. Olina okukola ekikolwa, n'oli akubye essimu. N'amanya nti ekintu Amanyi nti olwo gwenkubidde ali mu mitawaana gijje. Bwe kyali naawe. Nze nali n'omuwala nga ndowooza ate oli omuwala okumanya ali anziba yannyamba buyambi. Nali mu kikolwa essimu n'evuga. Jjukira nti essimu bw'evuga tosobola kusiriikiriza. Awo oyongeramu n'amaanyi. Oyongeramu amaanyi n'oli ali eri akubye essimu n'agamba nti, watya okuba lw'ekigenda mu maaso. Bwe kyali. Kati ogenda kubeera muwala, gw'olina okubanga essimu. Byonna nga nze mbikola. Nze nkuwa Nze musa. muwala ate nze ssimu. Gwe musajja. Gwe nze musajja. Nze ndi mukazi. Gwe muwala. Gwe olina okuba essimu. Ate nze ndi mu kikolwa ekyo. Gwe oli mu kikolwa. Nze Gwe okusimba olina nakakongo ate nze ssimu. Gwe ssimu. Basi. Bitandika mpolera nga bwomanyi. Kampola. Awo esimu bwe yavuga nandaga mbu tayagala kumanya kigenda, tayagala any disturbance. Yamimba bumimi nanyweza nemanya olaba yerabidde esimu ye ne ringtone. Kati nze muli ku bwongo. Baasi. Tabula ekyuma. Baby, lwaki tokwata simu yo? Kwata esimu yo. Kwata esimu yo naawe. Halo? Nkulamusiza ssenga, ani ono? Maama banatufuula lusuku. Nze nabawa ssente z'enku siddamu sonda z'amazzi. Lwaki tebatema kayinja ali awo emmanju nga n'omuddo obudde gwabalema okukoola? Oh my God! Kankuddemu kkubire, mbadde mu meeting olwajjako essimu naddamu. Ayi! Gwe! Tulaga wa? Babbi nnyo. Where are we heading? Wano mu Africa teri ayamba. Kyova olaba kati nze system gye ndimu Amooti. Sigenda kuddamu nakwe kumala budde bwange, nze Amooti sikyalina. Kati abantu buli omu abirikodinga. Tebagenda ne bannamawulire basobola kugamba nti the new Amarula production yakyamudde abantu. Banoonya bitunda. Amooti ne baagala emmanga bapimpinye. System yakyusa Amooti. Era nkusaasidde ggwe avulubana n'abakazi abanene. Ati abakazi abanene bambi baagala bansanyusa. Ati tonnaggwa. Omukazi atambula ngulaba, kabira kapaapala bupaapazi kati. Musajja wattu. Hey. Era okyaggwa nnyo. Kiki? Amooti ensi yakyuse. Abantu tuli ku dot com. Dot com. Dot com. Kati ffe tuba, nze mba wakukwana nga nze. Njala omukazi ng'alinga Sophie Gombya. Muserebedde. Njala omukazi ng'atambula n'okwesika yeesika. Nze sikyaggwa. Amooti abakazi ababigula babbi nnyo bayaye. Kiki otegeeza? Toggwangamu nga mukazi agira ati. Gwe n'olowooza nti bbina. Hey. Never. Wano mu Africa obulwadde buli wano mu Africa bungi. Gwe omukazi olaba agira ati golowooza abigula, kumbe abasinga kandida abaluma aba yeetakula. Kati tokwana. Tulaga wa? Kite. Ate tonna bw'okyewala. Tosobola, ate oba onookola otya? Okwana sunna. Hey. Kati abakazi tebabyagala. Oyenze, oyenze, so nga ate bw'oyenda oluusi olina obukodyo bw'oleeta. Olaba kubanga ate oluusi bwe tubuleeta mpaka. Manya abakazi abo tebaagala kuyiga. Oleeta obukodyo n'atandika n'omugamba, Hey, mama Katongole, okugulu kuteeke wano. Aa, ndeka amagulu gannuma. Kati nno kuteeka eno. Ndeka nyina olukindo, mubeera mukungufu yekka weere. Tugenda kulaga wa kiki kye mwagala. Tuyiiya obukodyo bwaffe tubuleeta, ate naye namwe Tubonaabona. ate namwe, ate namwe, namwe mu bukodyo bwe muleeta, ate nga ffe abasajja bukola ki? Temukola. Ate nze mbadde nali sisa omuwala lwa bukodyo buno, ate teri kyolonye bakazi abo nga TV zino. Bukedde kyetukolera abakazi. Esa amaka g'abantu mangi. Ebyo simanyi Pango Kasayo, simanyi Kyoti Baku. TV zonna, olina okuba kati, TV zonna. Abakazi babbi bubi, bayigiddwa okwo obukodyo Ate bw'ekiyayi. mutegeka omuzannyo, mugamba munategeka omuzannyo nti, kigenyagenya, ne batajja. Naye balina ebinnya biri awo, busabbuuni obwo balaba, bulina amannya gali awo, agamu gawomula n'okwemula. Ngalirwa. Kati kubukedde kuliko simanyi mpana mazzi oswi, kati bannaye. Era onoogiraba otya? Mpana mazzi oswi, naye omuntu n'agibeerako. Amoti nalina enzisa omuwala, kummanyira na bumanyiizi. Yakoze eki? Kati byamanyi be eri? Nzeko ekintu kino kindeetedde ebbugumu. Ntagala okulowooza ndi wa boda. Olabedde ku ngoye za bitama. Ngoye ekimunenga kiyalaama. Kiwasigaza? Ebimu nabigaana, mga abakazi nedda pate sooka ondeke. Otyo? Gwe, nabadde n'omuwala, namufunye era nakwanye nga bw'omanyi enkwana yange ya mpola mpola. Mpola mpola, kwata mpola. Natambudde mpola, nga tuli naye mu loogi. Tugenda mu loogi. Mwageze mu loogi. Mpola. Tyo. Tambula bwe. Ani atambula? Nze. Ogenda mu loogi? Yogera amazima baagale manga. Teri musajja atambula bw'atyo. Ffenna entambula ebeera ki? Nga tuyingi-, teri musajja atambula, otambula bw'otyo ng'ogenda mu loogi. It's very hard. Ffenna entambula ebeera ki? Etya? Emu. Kabaamu katini. Wato katini, simanyi bwe kiva naye kabaamu otyo. Kati fine, natambudde bwentyo netuuka mu loogi. Otyo. Nga bwomanyi ndi mukwata mpola, si papa. Mmanyi. Omukazi yasoose mu romansinga. Ani aromansinga? Nze, ate nze mpakuka. Abagale mangu manyi romansi ndagaako ensi yonna ngaeraba. Era nasembedde mpola. Otyo. Nemutandika omuromansi. Manga tomanyi romansi, olinga njaza. Kati romansi Omuntu ebeatya? amanyi romansi, semberera omwagalwawo. Sibiriza. Tandika okuwuma nga transformer. Olwo goromansinga. Naye alina otokotanga genereta buno bwa saluni obutono. Fine, byonna nabikoze. Otyo. Kakati ngaomuwala twadde mu romansi, tutandise n'ekikolwa. Mutandisa ekikolwa. Hey! Nga mpulira nzenna mubukanye. Muli mu mukwano ogwa Tuli ddala. mu mukwano gwa nnamaddala, mpola bwetisi. Tandise. Mami. Ani? Nze bbaawo? Kati kati. Oli ye muwala. Gwe muwala. Kiralina kikubirako oluyi. Mpulire. Amateeka gekakwate nyangawulira. Tati. Amot. Oh my God. Wow. Naye Amot. Kakana mpola. Badde nteesa. Ne lwaki tonkola nga bali? Ate kiyagala kola omukodya wonna mbukyeyo. Naawe nedda, olimba. Teri kakodyo. Kolaako ebya ina bye yakola Angelo. Kati kirwa kyeyagala nkole? Kombaako mu nkwawa. Ne bano enkwawa yako nekombekamu kukana akasana nga omuntu akola bukozi bwati, enkwawa nezibanga embiri za Miki Wine. Biki byokombamu? Wene romansi, oburomansi bagitendeka abazungu myaka 7 bakuyigiriza kiss. Yes. Kiss zirimu ebika? Bika bisatu. Leka nawe, Amot. Yes, olwo kiss ey'abantu nga bakola baagalana naye nga bali ku mulimu, twali butulemu abeera busy. Darling, Eyo gye bayita batya? Vaawo mpitewo. Gye bayita vaawo mpitewo. Ayem. Nobeerawo kiss y'abaagalana. Ye. Mwesemberera. N'ozibiriza, bagita luva okwayo eyo. N'omutulonda mpola. Nobaawo kyebayita olumbayaaya. Lwe lutya tu? Eyo esinga mu Afirika wano. Eya wano? Tubonyabonya wano. Omuntu omwakola nga gwa mbuzi nnume, nasooka jjayo olulimi nolubanga olw'endogoyi, bwaluteeka mukama, bwaluteeka eri mukananga, lubanga olukutuka, bwalujja bwateeka mu nyindo, bwalujja bwateeka mu matu, n'olaba embaga. Tewali musajja alinalo. Kuzanya Amot. bano abaana baffe batubonyabonya. Tewali musajja alinalo asobola kukomba mukazi mu kutu. Kitiwoganda ki? Ono akimanyi, akimanyi, owulidde? Tubonaabona, abazungu batendeke. Yo. Bamubuulira nti omuntu omusajja bwomuromansi ngaolina ebifo byolina okukwata muromansi, nti waliwo feelings nomugambe, waliwo abantu abamu nga bala tafaayo. Oli mu mukwano gwe kenyini, gwe gwoli wamukwanye ne romance gwenyini. Era guno omukono Omukono gwenyini. Gwe wetakula. Gwe wetakula. Bali abazungu batendeka, amanyi wakwata mpola mpola. Ye ne bwatuka ku transformer ne inverter n'amanda gaamu mpola balina jjajjana nawe olowulira nga ddala kyekyo kyekyo. Bano abafa olubira ba mu blue movie bwakireeta ewaka, bwatuka ku transformer anyiganyige. Bakuyita kama. Otya omugamba nti owaayo nzita, nayongera n'akama, kubanga omanyi nawe yaloza onyumirwa n'akama paka nomugamba, "Ah!"